Bana Uganda banange mwenna, tumaze ne tukizuula ensonga lwaki Kasumba Juma ali mu kkomera na lwaki ebigambo bitambula nti agenda ebya Kasumba Juma mbirina masa oba mutuze oba nedda. Information etufu njirina. Ngabali yukula ya fwano kwanda boyuji ka video mbade nsabo kampele ka like kaminga kaso tambla. Katukeri omuntu yena yandia gade kumunya kweno information. Nadala abadde batamuza information nchino Kasumba Juma bamu tuze ila bamu hangi nze. Wali Saudi Arabia unaku oralero. Mbilina details yena mmasao. Kanyunga ilo kudukiza gowena ngo ina business yongo ya gala kulanga na fe. Namba ya fe 07514871510. Hate aba Wanda Jazzy. Wanda Jazzy batu nda mjozi jamani yu original kufayi Manchester. Wamune ne timu zendala nyingi nyo. Namba ziawe baga mibasome namba yawe. Namba yawe 07437593. Kwa inboxing waja kwa wakufuni ya Jazzy. Ubeyi, entono nyo ateba funa original jazzes okuva UK. Kale, katwe yongideyo na maulili gafi galero. Onaku, oralero, false information ya sose okutambula. Doza mchimanyi wulu nyitino bana bawarabu, baba basazewo. They have what is called sharia law. Nala uli na ulawe ya watu muvideo yange ya jinasemi okola, nga mantino bainze kuwa bayari mutuze, anaba mantu nga bambu mantino tuleta false information. Neda, waliyo musiezo zewedu doza China yesinga okuchikola. China mumwaka bata abantu abasuka mulukumi, just nga baba tuze. Osegera, urachi, uroku wingiza illegal items mwusi yawe, uroku sanganga uzada wana wabanji, uroku sanganga umenya mateka uwa ose omuntu. Ine mintu bai lawe toki langebi okusaga na eva kadama wabamu video nga tebai na information entufu ba uroku lakua ba ulide Calvin Kayanja kwa HK Media nga yogira kwe zensonga. Kwenye walo uza antino zensonga entufu. Yadibu, Calvin Kayanja yabi yogedeko unaku radio lero unaku walero babadi wa inokufuna updates. Segera. Mbale nchaba nyumiza Kasumba Juma ku information kisinza ku information kwe tuafunye wali ku embassy ya Uganda bagichiga mwantino mbu bamu wade kapadoni. Kapadoni chitegeza achi tino osoro kuja mukomera na wegama tino ngenda kwe imilira wegama ya musango sinze ya kukola bangambi insonga wachi bamu kute and how it happened. Kasumba Juma ono ya wade muna Uganda nga agenda weru wa gambi mbu nga wawa agende weru ga meeting omukazi omukadde we bagamba mbu naye information gwe nasusefuna banga meeting wali aba Nigeria abali bamugambi osegera be njogera njoga bine bintu bina tubiyogeza proof osegera naye wano batu gawe mbono ya meeting omusaji omukazi omukadde kazi omukadde waya muwadde byokunywa something great like ngola byadde bijja naye nga we batu bagamba mbu omukazi omukadde namugamba tino obitusayo Saudi Arabia tugenda kuwa obukadde we buti na we buti kati yete yabadde mu because is desperate. Mchima yulunji hada agenda Saudi Arabia kukwala sento. Mtu mta kugambi, tu sahibi nye mtu, tugenda kuhubu kadi chikumi, wabu kadi abidi. Uo inzo bugana. Mwesege ya juki ya mechi yala, abana batoba nyo. Chufala mbagamba nyo mshiyalingezi nyo video. Na video mluwaji sharinga. Oyamba kukutuka kumuganda ugubandi feze. Ugubandi isiza mweno yesonga. Ngea Kasumba Juma gubai isamu. Osegera kujika wa yana desperate of money. Wagamba, oji milia tebasa ula bite gile wini vima tebisa kutuwa kola. Eno information, budu oji tambuza. Oyamba kwa abantu. Video kampele ka like, uwe natana subscribing. Subscribing wano kuwanda boy uji. Wenga wega ataku mkutu kwa fegu no kuwanda boy uji. Jine misome tujuku igirize. Teba kulimba nga muno, osolo kumide echi nituno itakuya kutila. Teba kutegide. Baina, vima bibaita express scanners. Express scanners ezo. Zimanyi ulichimwe chiri momu vidigo. Elawe wanga muli mufoleni pratiko yona baso teke na waga muno ono aina mufoleni pratiko yona aina mufoleni pratiko na baso uloku wanga wako la chinga wako kuwata na yeso nge yandese wanukola qualification Kasumba Juma te wana wako muta wamu wade padone ekoti ya Saudi Arabia jukira Saudi Arabia waisi za warabu wako yese cheba ita sharia roi sharia roi doza baso maa history mwamu ulirako wanu wawa kusaide wu musangu wawa kutida wu tufula tuwa kukozeri video macha mwajiri abie ya dusenyo. Kati just wakoze qualification ngame jino ba muwadeka padone wakubwa government ya Uganda ya biyingidemu Maama, fiina doza mwamu ulideko ya game mbuna willing kuteka mbubu kadabili na ukusukamu ono mkazi abirenga afuna justice elie mwanawe oyole umukade babirenga ba mkwata na ye chitumanyi Kasumba Juma wali yeta gesala bakadama wanange tuweta gesala tuweta gomu sabida. Waposti tuzikola ku Instagram, watu zikola ku TikTok, tuzikola wa tutagingia Saudi government. Wema na vilenga basi ulo mutlika. Ne, if it is not that,
mukimanyi bulungi musogwe mujukira ensonga za kalima kadama okuvaayo kwali buzibu kati teberezo nogwe basanze n'enjaga ye bajja mukola atya embassy yatuyamba nedda kali yadde yatuyamba n'avaayo niti yatuyambira mu budde bwe twali twetaaga ate twakuva omulanga mujukira bulungi ba Don Asia ku live bavaayo ne bakola zi live Don Asia najjayo luwalabu awo dunia sawo yabeerako omugaso ku nsi mujukira bulungi. Aka video angenda kubamba prengira bu video babantu gabogera ku nsonga lwaki Kasumba Juma bamukute nga mbalekera awo Wanda Boy UG, I sign out. Bana Uganda banange mwenna tumaze ne tukizuula ensonga lwaki Kasumba Juma ali mu kkomera na lwaki ebigambo bitambula nti agenda tekebwa kalaba na musango kigwe yakola ki ekyamutwala yagenda kukolera yoki kubanga tubadde n'ebibuuzo bingi. Tuwade tumanyi fefende Saudi Arabia, baku kwata, emisangu minji, baku kwata, baku baninga musiyo, musiyo yawe, then baku chikali baku zewa, muguangario. Lachi Kasumba ya kwatiwa. Tuafunye obukakafu, okuviyadela kumanyina, ya kuchengeze zanti, Kasumba Juma ya kwatiwa Saudi Arabia. Teyagenda kukola. Kasumba Juma, teyagenda kukola. Kasumba Juma, ya limbi wa limbi wa, omuwala, eyeita shamimu enama suwa na mulimba limata agenda agenda akole umula engeriji ya ine dini nyingi na agamba wengendo kola umula ya were eleba agenda kuza suida ulichimu mba mpita nebuza nakati duwachi te agamba kufamile ye bichibi agenda mu na agenda kola aba famile eleba mwanyati nga mamaze na mmoku wata shamimu ono kwa mulimba nto agenda kola umula kuwerele ya muwa enjaga kapso amakumi asatu na mugamba azimire na azimira nga shamimu akwataganye na Nigeria wadde yetu nyonyode yetugenda na Nigeria bali Uganda naye nkakasa ba Nigeria bo bali Saudi be baba de bakolaganye ne shamimu ono nkakasa ne shamimu naye bali ndi mulimbe bwe kiba si kyekyo kakati nga amira kapso ezo ezenjaga nga agenda ayita mu nnyo kusawe kyentebe bwe yatuuke Saudi Arabia nga bamukwata nga bamusiba era amaze mu kkomera emyezi etaano. Twagala okwebaza embassy ya Uganda Saudi Arabia kubanga ekoze nnyo okakasa nti enoonyereza ku musango enoonyereza ku munnayuganda byezuula neyogerezeganya ne famire ye ne maama we. Maama lwaki yabadde ayogera ebigambo ebyenkaniddaawo ng'omwana ng'omwana bali omuteka kalaba ekituufu agenda abadde aleetebwa mu kkooti olunaku lwaleero era aleteddwa mu kkooti tetunnamanya mawuli ekyagaliyo naye nga yaleteddwa mu kkooti wabula nga tebannamusalira kikigenda mukolebwa wabula ye maama kasita nga mumanyi ensonga za bamaama mwenona uli bazadde kasita muwulira maama ye kasita yawudde nti baamukwata gwanjaga yategedde nti akukalaba so kwe okufulumya eddoboozi erya kalaba naye nga tannasalibwa kalaba.